keeki ne kikoma obwo nga baagala tulaga nti ate bwe mumala okulya keeki bwe kikoma nga bo bwe baagala bwe tubatukira tuleme kuyingira eri mu bazadde ffe mu bisenge abazadde oba babakola ki naye kyebuze bwe ndowooza kye baayagala mpozi n'okugatta ku ekyo oweewange abadde ayogera ku kigambo ekyo naye ndaba ekyokwekaka kinaadde entandikwa n'okutandika nti kwalingamu oba okwegatta nti bw'obanga oyagala okufuna munno lino lyessa lyoyitako okwegatta oli mutuufu lyessa lyoyitako kati nekijja nti ojja kituukako mu bulamu naye oluddewo okumpasa wamukola nti buli bw'otuuse mu muliro ogenda kiwa ddala nti kino kiina omusingi negundi kati oluddewo okumpasa wajjanga ng'okutte munno nkulaba mu amisembatya ate gwaye towagira bintu ebyo weereko otyo nedda leka kumpayiriza muganda wange kutangazaamu akato nkulaba ng'oli mu kyalo otyo gwe mugole omanyi obugoye ffe twabukayaniranga simanyi kituufu mu bubuga twagerenga naye gwe winaku gwe mugole nange mpa mugole baga nti ojja kukwata sana n'obikayanya muzenja ga luufi naye mukulu saazi era nange nsobola okukuwagiramuko bwe nti omanyi ku byalo okwo kwabeerangako kituufu embaga kati embaga ezo abazadde abasinga bagendanga n'abaana baabwe balabe ku bagole balye ne ku keeki n'okunywa kasooda kaakati abaana bano beegombanga okulaba abagole bali era be baddanga ku kyalo nabo ne bagezaamu okukola ekintu kiri era abazadde abalinga ab'obuvunaanyizibwa abaana be balinga bayinza bateesa ne bagamba nti ku Sande tugenda kuzannya ki embaga era bamaama ab'obuvunaanyizibwa n'abeera nti no ategekaya oba akagoyo oba ategekugamba akamere ak'enjawulo akantu kagenda okuwaako banne ng'ekigendererwa kyakubalaga nti nno omukyalo oyo kankose erinnya lino eryaffe ery'ekizungu Maama Mildred kyatugambye ekyokugatta n'okukuuma empisa mu maka abaana bakule nga tebeemakula basobole okutuuka ku kigendererwa kiri kye baalabye ku kyalo era omwana ataafumbirwanga mbaga ku kyalo bannange yalinga akoze ekyobuwemu kyetwayogerako ku mulundi guli kati bakusimbanga batyo sebo owange kyalinga kivumu oyagala kubeera nga kireki oyagala kubeera nga ekiwala kyawali kimala geetwala mu bufumbo kati akazanyaako kagamba nabo baakabangamu nga tetutegedde butereevu baakabangamu butereevu era jjukira nti n'oluusi abaana bano babeeranga bazannya nga ne maama omwana ono bw'aba teyayozezza bintu maama tayinza kumuyita nti jangu oyoze ebintu egamba kitegeeza nabo baali bamanyi omuzannyo gwaffe abeera asuwa lesoni bw'anadda mu kwoza ebintu banne bajja kumuyisaako lesoni okitegeera sebo ontangaazizza era tweyanziza nnyo tweyanzege Maama Mildred kyatukoledde kyekyo kyennyini naye ate nga bwe yagambye nti abakyala tebakiikiriddwa omuzannyo omupya gwenzi gwe nazannya n'embeera te era kanneeyite kafulu nze nabaka amayinja nze nabaka amayinja naye ekyandetera okubaka amayinja amayinja ge tuyita okubaka amayinja era nga tuzeeko emabega jagala oyo ffe muzannyo ogwo nze nakulyako nnyo ku mizigo kati ku mizigo kwabangako abantu abazannyo omupiira bwana bwa gundi yabalese gundi yakoze bwati
akati nga gwolina okujja gy'osaanyukira gy'onoofuna ekifo ky'ozannyirwamu manyi bwe bakola emizannyo bamanya nti tuleetse Peter kati awo mukwepe nate ati naye n'ebyo tujja twabyogeddeko nalingayo naye nga saali muwala kati ate mu makubaka amayinja nga tukiikirira emizannyo gy'abakyala abawala baabakanga amayinja. Kaakati mukulu Saazi. Yes sebo. Mbadde nsaba era awo tuyingizeemu mukyala Mildred. Kati Mildred ajja tutangaaze mu kubaka amayinja. Kirungi nnyo okubaka amayinja okwo mwabangamu nooza n'eŋŋombo mbukasuuleemu. Muleke atunnyonnyole. Kuba ogwo gwasinganga kubeera muzannyo gw'abakyala. Mwe bakyewaggula abagwesibangako. Naye okusinziira ku byempulidde nti engeri gye yakulira entinda ndowooza nyinza omukiikirira nze yakulira ekiteezi awo ojja kubeera waliwo ekigambo ky'oluzungu kye bakozesa dikiteeta. Mpozi yakaabawo ekigambo ekyo nyonyogeze ku ekyo okubaka amayinja. Okubaka amayinja muzannyo ndowooza ffe we twayingirawo omuzannyo gwali gukoze eki gugenda gufa naye omuzannyo ogwo twaguzannyako nga tulina akannya ke tusima wansi nga amayinja gateranga kuba 7. Geego gennyini. Akati ng'olina bw'okasuka ejjinja waabeerawo oli okasukanga okasuka then n'osindika mu kinnya. Naye kati omwami Saazi Kanyongerera kati okusinziira ku byempulidde wano nga temuliiwo omuzannyo agutegeera naye teyaguzannya nnyo. Akati mu kubaka okwo amayinja abakyala bananjulira nze nabaka amayinja gaabanga 7 mwabangamu Kasenda Koona Kasuula n'obulaba bungi nnyo. Obwogedde nga bwe mbadde ngenda obujjayo obunzije mu kamwa nange. Akati wavanga ku ddaala ey'okkoona emu n'otandika okkoona 2 paka bwoganaggwayo n'ova mu ly'okubaka kabaka emu paka bw'onoobaka gonna n'ova ku Kasuula paka ate bw'onookola ki gaali nga 7 gali neyeewo otole balibala. Akati wajjanga ng'osenda n'oyisa mu kibatu wakikolanga bw'oti n'okwata kino ekigalo ekisajja nakino ekikiwerekeddeko ekitali kwala nnyo n'okiteeka ku ttaka n'obisimba bibiri ne bifuuka ng'ekiggu n'otandika osenda ng'oyisa mu kibangiriza ekyo n'otandika okugamba Kasenda 1 Kasenda 2 akati nga lino eriri waggulu tolina lisuula ate nga bw'okola ki omulimu ogwo. Kakati ebyo wamala ng'obikola n'ogenda ku level oba omutendera omulala n'osuula n'obaka n'olonda kagamba kafankunaali omuzannyo ogwo gwasomesanga abawala nti oyinza okuba n'omwana ku mugongo kyokka ate olina ossebenku ate olina okweta gwakulaga nti omukazi olina okuba ng'okwatiridde ebintu bingi omulundi gumu. Tegamba nti akasusa akayinja kano mu bbanga wabula alina okubaako byasenda wala ataddemu akola eki akabake nga kiraga nti gwe otondeddwa oba olina okuyika mu buntu ng'obwo nti bwe kiba kizze bwe kiti tosuula mwana nti ate emundu ekubye. Omanyi abakazi baayiganga okudduka mu misembe gyabwe twakulyamu nga ye akugamba nze nazze n'omwana kineseppiki n'embuzi nefe abasajja tugamba nti owange ate kino wakireese nga badduka n'ebintu bingi fe tuyinza okudduka nga baayiga okukwataganyeza wamu ebintu. Kaakati mukulu Saazi byoyogedde ku muzannyo ogwo nkiba tetulina nnyo bye tugenda kwongerako. Amazima gennyini kuba mutuufu gwego gwennyini nga bwogedde ne maama Mildred baakutuwadde kuba gwe bayagadde omuvuvubane kyekyo kyennyini kye yabadde atunnyonnyola. Kaakati mbadde nsaba tugende ku muzannyo omulala olw'ensonga y'obudde. Mbadde njagala twogere omuzannyo ogusembayo nga gwe gujja okufundikira olwaleero omuzannyo ogusembayo naye tekitegeeza mbu katugulekeddaawo okuteesa awo naye mbadde njagala tusaba twogere omuzannyo ogusembayo simanyi nze mbadde nnina ogwange naye ku lusembati oba gw'onootuwa oba ambawo omuzannyo era gwe kibe mukulu Saazi
era gwe bekibeera bwekityo nti tetulina bulungi tubudde kati emizannyo gino gisigadde mbadde ngamba tugikoneko bukoonyi abantu bategeere embu gyegiri tunagyogerako ebiwanvu bwe tunakomawo kati gwe oba osooka okukoona kwogwo gukuli ku olaba otya emutuufu sinyose akati nze kansooke nkoone ku muzannyo ogusembayo omuzannyo ogwa ggogolo primary yange nagisomera Namirembe ku Green wali kumpi ne kanisa akaserengeta ako okalaba enkuba nga yatonye mu kinu kyange ekyakaki kirina okuddayo nga tekitugadde ng'ekyemmanga waliwo omuti gw'ekinazi ekinazi no twajjangako okwo kino ekikola twalingako ekintu kino ekinene ekyo ekiringa ekikola wekikwataganira n'omuti nga kyojjako n'osala n'okuba ggogolo n'oddayo eka ne batamanya nakumanya mbu wakubye ggogolo kaakati ate bw'ova ku ggogolo olw'ensonga y'obudde twalina omuzannyo omulala naye gwo guno gwalinga gw'abawala abakulidde mu kyalo omuzannyo guno gwalinga kutya abantu oba okusenya enku kufe gwalinga mirimu omuzannyo ogwo gwalinga omulimu naye nga gwasinga kubeera nga gw'abawala era baabawala abaakulira mu kyalo balina enjawulo nnyingi mu bigambo by'obufumbo ne mu by'emirimu bw'obageraageranya ne bano abaakulira mu bibuga kubanga baalinga basenyi batyaba nnyo enku waliwo n'omulala waliwo n'omulala ogulina erinnya lyange nga erya maama wange nga Nakakande sigumanyi baagukoleranga eyo mu nku ne basenga ne bamaama bwe batyo gwalinga muzannyo bagukolanga nga muzannyo naye nga bagukozesa butengotengo waliwo obudoddo ebyo tujja bigendamu olulala kaakati bannange njagala tuyisemu mpolampola njagala mbadde nga obudde kirabika butugenda butwaliriza otyo mbadde njagala tusoke tumale okuyitamu mizannyo gye tuyiseeko olwaleero gye tuyiseemuuko olwaleero omuzannyo gwe tusoose okuyitamu gwe muzannyo gwa teppo twogeddeko nnyo tulabanga omwami Saazi bwe yali aguzannya ennyo ne twogera ku Dduulu era Dduulu n'aba nga era yasinze omuzannya ne tudda ku Ssonko ate awo nze ne mutemera walala ne tudda Kanneemu Kannabbiri oba Kawanduka ne tudda omuzannyo gw'okutaano gwe tuyise ogw'abagole oba ogw'embaga omuzannyo gw'omukaaga gwe twogeddeko kwe gukwadde ogw'okwepena mukyala gwatangazizaamu ng'akozesa ekigambo ky'Olungereza mu 5 stone weewaawo ne tudda gw'omusanvu okubaka amayinja twogedde ku muzannyo ogw'omunaana ogw'akagoba omuzannyo ogw'omwenda ogw'okutyaba enku ogwo n'ogw'ekkumi ogwo gwe tukoonyeeko gu Nakakande ne teppo ekyo gyonna kubanga teppo eyasoose Dduulu Ssonko Kanneemu Kannabbiri abagole okwepena okubaka amayinja akagoba okutyaba enku ne Nakakande kaakati mu bimpimpi buli omu njagala bannange awunzike nga atubuulira ku mbeera ya kaakati mizannyo gyaffe egy'Obuganda ki kye tuyigamu bwe tuba tugeraaganyiza mu biseera bino bye tulimu mu baana be tukuza mu biseera bino kiki kye tuyigamu oba kiki kye twenyumirizaamu mizannyo gyaffe buli omu afunemuuko eddakiika ng'awunzika kale nze kampunzike bwe nti bannange neeyanza nnyo neeyanzeege okubeera nti musobodde okutuwa amatu gammwe ne mubeera nga musobola okuwuliza ebintu bino bye tubadde tunyumyamuko ne bannaffe era bannange neeyanza nnyo neeyanzeege olwa bannange be mbadde nabo mu studios olunaku olwaleero mukulu Mugerwa mukulu Saazi n'omukyala Mildred awamu nange bannange tweyanza nnyo tweyanzeege okubeera nti mukoze risaaki egenda okuyamba abaana baffe era nsaba omulundi ogunaddirira oba emizannyo gyaffe paati 2 oba ekitundu ekinaaba ekyokubiri tujja kwongera okulaba emizannyo emirala mingi gye tutakutteeko gamba nga emizannyo egy'abakulu omuli okuyigga omuli okukwata ekigo omuli okunywa omwenge okwegamba bingi nnyo emizannyo mingi gye tujja okukwatako mu kitundu ekyokubiri n'olw'ensonga eyo nva waggulu nga mbagamba
tuwuliziganye mu kitundu ekyokubiri. Mwebale nnyo, mwebalire ddala okwagala Gaza Radio. Akati nze nga